mu Lwengo gali amaka 5 ku buli 100 gokka nti amaka 95 gakyalemedde okukola olubuto kyokka. Kati olaba ekizibu ekiri awo kubanga bw'oba okola olubuto lwokka so nga waliwo ebikubanja ebitali lubuto, weetaaga okuzimba ennyumba ennungi, weetaaga okuweerera abaana, weetaaga okwambaza amaka, waliwo ebyentambula. Obwetaavu obwo onaabusobola otya bw'oba tolina nnyingiza? Kubanga olubuto terukola ku ebyo. Olubuto lwa njala yokka n'enyoota, naye ate biri ebirala: ennyumba ey'omulembe, entambula ey'omulembe, okusomesa abaana, okujjanjabisa, okuterekera obulamu bw'enkya. Kubanga okuliisa olubuto oba tolina kyotereseewo, totadde ssente mu banka, bw'oba abanyankole bagamba nti buto ekorra bukulu. Bw'oba okyali muto okola n'ofiisawo ebinakuyamba mu bukadde. Kati bw'oba tolina ssente ez'okutereka omubukadde onaabeera otya? N'olwekyo ensonga enkulu esooka kwe amaka gonna okuyiga kukolera olubuto wamu na ssente. Eyo ensonga namba emu. Njogeddeko nnyo eri mu lujjudde, bayinza kugiteeka ku lutambi. Ensonga ey'okubiri eri nti bw'otuuka ku ssaawa ey'okukola ssente, okukola olubuto wamu n'okukola ebireeta ssente, olina okukozesa ekibalo. Kubanga bw'oba tokozeseza kibalo oyinza kukola ebireeta ssente naye essente z'oyinza tezimala ebizibu by'amaka go. Era ebyokulabirako bingi ng'abantu baffe ab'e Busoga abalima ebikajjo. Ebikajjo bireeta ssente bw'oba obulimidde wagazi. Pamba ereeta ssente bw'oba ogirimidde wagazi. Etaaba ereeta ssente bw'oba ogirimidde wagazi. Ente enyankole zireeta ssente bw'oba olunze nnyingi. Naye bw'oba okolera awafunda, ebyo byonna kasooli oyo abantu abamu balima kasooli naye ekibalo tebalina kibalo bulungi. Kasooli oyinza kuganyulwa mu kasooli bw'oba olimidde awagazi. Ebyo bye bitaano bye nsobola okugyayo ng'ebyokulabirako nti bw'oba okola ssente kozesa ekibalo. Kati eyo ensonga y'okubiri. Esooka buli maka gakolera olubuto wamu na ssente. Ensonga y'okubiri, bw'oba okola ssente kozesa ekibalo. Bwe tukozesa ekibalo tusanze ebintu nga 7 bye nzigyeyo ne mbuulira abakulembeze ebirimu ssente ezimatiza. Emmwanyi, singa oli mayika emu y'emmwanyi, twasooka nitubala ekibalo nitukozesa ekyokulabirako kya Vietnam, olwo twali tubala miliyoni 18 buli yiika buli mwaka. Naye kati batandise okubala ekibalo ekiraga nti oyinza n'okufuna essente ezisingawo. N'olwekyo eyo eba yiika emu y'emmwanyi.
kati yiika eyokubiri twandiyagala oteekemu ebibala kubanga ebibala nabyo ne bw'oba olima yiika emu ofuna sente eziwerako. Yiika eyokusatu oteekamu emmere, yiika eyokuna teekamu omuddo ogunaaliisa ente. Yiika emu bw'oteekamu omuddo oyinza kuliisa ente 8 enzungu. Ente 8 3 ziyinza kuba zikamwa buli kaseera, buli omu neekuwa lita 2 ze lita 6, n'onywa lita 5 n'osigaza lita 5 z'oba otunda. Kati eri emanju teekayo enkoko z'amagi, teekayo embizi abatali basiraamu. Mu mbalama z'entalama mu mbalama z'entobazi teekamu olundira mu byennyanja, teekamu ebidiba olundi byennyanja. Ebyennyanja ebyo birimu ssente kubanga eri ewange Kawumu ndinayo ebidiba 4 mu kitundu kya yiika, naye abantu bange bayinza obukadde 64. Nolwekyo eyo ye siteepu eyokubiri. Olutanambeemu kuva mu kulimiro okukola olubuto lwokka, kukola olubuto na ssente. Oluta namba 2 kozesa ekibalo. Singa okola ebyo kati osigazza omuziziko gumu. Omuziziko ogwo gujja nannyinimu bw'aba avuddewo, bw'aba afudde. Kati awo obusika nabwo bufuuse ekizibu. Obusika bw'obutamanya, obusika bw'obutamanya abaana baba bafuuka ng'enkuyege. Omuzadde kyaleeseewo ne bajja ne bakisaanyawo ng'enkuyege bwe zisaanyawo ennyumba ezaffe ez'ekinansi ez'obusiisira. Ekireeta ekyo basika mu ngeri y'okutemaatema. Bw'ogenda Bungereza ogenda kusangayo ensinga, singa ogenda Bungereza obunene bwayo buli nga Uganda, naye erina abantu obukadde 7. Naye bw'ogendayo ogenda kusanga amatawuni manene, ebibuga binene nga London, naye ate n'osanga erina farms nnene. Ne weebuuza nti abantu bano farms enene zasigalawo zitya so nga abantu bangi okusinga abaffe wano. Ekyo kyava mu ngeri gye basikiramu, gye bakwatamu ekigambo ky'obusika. Ensi ezikulaakulanye bayiga dda nti toteemaatemamu. N'ensi ezimu nga Amerika zirina ekiragiro. Waliwo ensi ezimu, ebitundu ebimu bya Amerika birina ekiragiro nga Dakota. Waliwo province gye bayita Dakota. Ettaka bwe lituuka ku acres 25, ekiragiro tekikukkiriza kulitematemamu. Naye eno tulina naffe okulowooza ensiko eyaffe ekwatagana n'embeera yaffe. Nze omukulaba okwange okukozesa emigabo kikyandibadde ekirungi. Totematema mu ttaka, totematema mu bugaga, omukola kampuni ya famire, byonna ebintu mbiteeka mu kampuni, ettaka, ebyobugaga ebiriwo nembiteeka mu kampuni, nemukolera wamu, kampuni nemusalawo ekyokukola, nemukkiriziganya ba shareholders ebinaakolerwa mu bifo ebyo, nemuyingiza ssente ze mba muyingizza, nemuggyako ensaasaanya
ezisigadde zemba mugabana okusinziira okulama kw'omuzadde wammwe engeri gy'abalamiramu. Singa yalama nti mugabane kyenkanyi, singa mufiisizawo miliyoni 10 mumaze okujjako ez'emirimu, ekitegeeza nti awo buli mwana agenda kugabana miliyoni 10. Kati ezo miliyoni 10 zagabanye zize siza family. Ayinza kugenda n'atereka okutuusa bweziwerako n'atandika bizinesi eyiye. Kati bano abaana 10 buli omu bw'atandika bizinesi eyiye akozesa kiri kyagabanya okuva mu ekya family. Ogenda kulaba nti omuzadde kyeyalekawo kigenda kusigalawo, ate ne kizaala amatabi 10. Buli mwana kyagabanyemu n'agenda n'akola ekikye. Olaba wabawo okugoba kw'amaanyi. Omuzadde kyaleseewo kisigalawo, ate ne kizaala companies 10. Buli omu omwana n'ajja mu company eyiye. N'olwekyo bano abaana okugenda kuvaawo obudde bwabwe, kati eyali company emu ziba zifuuse companies 11. Oba abaana kyebagabanye bayinza kukiza mu company ey'omuzadde ne bagigaziya. N'olwekyo eyo ensonga y'okusatu gye ndina okwogerako. Bino byonna sibyogera ku lwa Museveni oba ku lwani, kubanga ye Museveni oba bano abaasoma ba Sempijja baani bano bakasolo, kubanga basoma bamanyi ekyokukola. Naye olwa abantu baffe abataasoma abatamanyi kyakukola be bali mu kizibu ekyo, okukwata ebyenkulaakulana mu ngeri egenda kubakosa. Kaweefube ono namutandika dda enkole, kubanga n'alaba akabi abantu baffe ke baalimu mu budde obwo. Olukonko oluli wakati wa abaasoma n'abataasoma lwali lutandise okulabika. Abaasoma bali bamanyi kyakukola, bamanyi okusomesa abaana baabwe, bamanyi okukola ebikola ssente. Abataasoma babeeranga mu byalo bakolera obuto kyokka. Nineeralikirira abantu bano okutabawabula kigenda okuvaamu ekitundu kinene eky'abantu baffe okusigala mu buzibu. Kwe kutandika kaweefube oyo enkole mu myaka ey'enkaaga. Naye ekizibu kyajja Amini yayingiramu ne tuwalirizibwa okugenda mu ntalo, naye bwe nakomawo ate ne mbasanga wenabaleka ne ntandika bupya okunyonyola ekigambo ekyo. Bwe namala okugeza eri nkole 89 okutuusa 95, bali bo nalina okubamatiza okuva ku nte Nyankole okugenda ku Nzungu. Zentalo zenarwana eyo. Bwe namala okulaba nti bategera ekigambo ate bakitadde mu nkola, 95 nentalaga Uganda yonna okutegeeza Abannayuganda bonna nti kisoboka omuntu ataasoma okuyigirizibwa wadde akuze n'akyusa obulamu bwe. Omubudde obwo bwe nali ntalaga Uganda nakozesa ebigambo okulembeka,
okubalirira naye abasinga obungi tebabifaako ate waliwo ebiguumaza abantu baffe bingi waliwo abajja ne bagamba nti ogenda kufuna obugagga wadde tokoze singa osola mu kusaba ekiro kyonna n'oteebaka n'osaba ekiro kyonna katonda agenda kuweza obugagga obw'amagero miracle wealth abo nabo ne babeera eyo mu ebyo abalala ne babaguumaaza mu birala kati ndowooza y'ensonga abantu abamu tebawuliriza bulungi naye ekivuddemu ebitundu ebimu bikoseddwa ddala ekitundu nga Kabaale kitundu kigagga nnyo kigimu naye kati tebakyasobola kulima wadde emmere kubanga ettaka balitemetimumu ekiyitiridde kati Kabaale emmere bagula ngule so nga kyekitundu ekya Africa ekigimu ennyo but it has been disabled by bad human settlement ensenga mbi efudde Kabaale ekitundu ekitakyasobola kulima emmere mbadde West Nile abantu baffe abalubwala kati batandise kugula emmere okuva Congo kulwaki kubanga ettaka balitemetimumu ekiyitiridde excessive land fragmentation kati ye kabwefuba ono gwenduko bwe nvudde awo abantu ne bambuuza nti okay Museveni kati tuwulidde byoyogera singa tukkiriza okubigoberera tutandika tutya ne mbajjukiza nti waliwo ensawo eziriwo kati waliwo ensawo ya Operation Wealth Creation waliwo ensawo y'abakyala waliwo ensawo y'abavubuka waliwo ensawo ya bona okutereka n'okwewola circles ensawo ezo weeziri ate ziri mu ssente nyingi esente ezo ziyinza kuwera obuwumbi nga 10,000 buli mwaka n'olwekyo esente ezo ensawo ezo tuzitunulemu tulabe oba zikola bulungi oba tezikola bulungi tulabe ekirala ekyokukola kubanga esente zo weeziri buli mwaka weeziri ekibuuzo ekiriwo kiri nti esente zino enkozesa yaazo ntuufu oba tukyusemu ekyo muyinza kukyogerako mwenna abakulembeze njogere nabo wali ekitovu namwe abanamawulire muyinza okukikubaganako ebirowoozo kubanga esente weeziri 400 billion buli mwaka that's a lot of money mu myaka 3 ziba 1,200 billion singa sente za bank zeetooloola mu bantu zandisobodde okukola omulimu munene kubanga kati tuzikozesa nga grants omuntu omuweereza emwanyi ye n'atatuddiza n'owalirizibwa okunoonya sente ate okugulira omulala omwe emwanyi singa zeetooloola nze nenzikozesa nenziwa omulala kiyinza kuba n'olwekyo mukitunuliremu omulabe oba tukirongosemu oba tukireke nga bwekiri naye ekirungi kiri nti esente weeziri enyingi si za nguudo si za masanyalazi za kugezako okuyamba omuntu kumujja mu bwavu kiringa omuzadde okulaamira abaana be kati gavumenti ya NRM eraamira Abannayuganda bonna tekibangawo gavumenti ez'emabega zonna okulaba nti ziweereza abantu ebyobugagga gavumenti zakolanga enguudo ne zikomaawo naye kati kwezo ensawo ezo ennya
tugenda kwongera ku ensawo endala 3 ensawo esooka ye tugenda kwongerako ya okugaziya ensawo eri gye mbadde nkozesa Kampala okuweereza abavubuka ebyuma by'okukozesa ab'ensambya twabaweereza ebyuma ebyokubajja ab'ensambya ab'enajeera nabaweereza ebyuma ebyokusala ebyuma n'ebyokuweta tugenzi tugaba ebyuma ku bibiina ebyenjawulo mu Kampala enkola eyo tugenda okugibunya mu zooni zonna ng'eno Masaka tugenda kutendekayo ekifo kwe tukolera ebyobukolero obutono small scale industries factories ekyokulabirako ngenda kutandika eri ewange ekawumu Luweero ngenda kuteekayo ekkolero ettono ery'okulongoosa amaliba kubanga kati amaliba agalongoseddwamu getukozesa gava China gava India n'olwekyo abaana baffe baagala kukola engato bawuliriziddwa okugula leather okuva China ne India kati njagala ekizibu ekyo kikome tukozese leather owaffe era nagendako erufura nebantegeeza nti basala ente 300 buli lunaku n'olwekyo buli lunaku waliwo amaliba 300 kati amaliba ago ngenda kugatwala kugagula ngatwale ekawumu tugalongoose tugajje mu leather abaana baffe abaagala kukola engato abaagala kukola ensawo abaagala kukola entebe za motoka bakozese amaliba ago agaffe leather owaffe n'ebirala buli kitundu tugenda kulaba kyetusaanira okukolerayo tukikolereyo tukozese sente ezo eyo ensawo weeri kati ensawo eyokubiri waliwo ekigambo ky'Abanyankole kye bayita emyoga omwoga kekabondo ak'emirimu omuntu kagwamu nze akabondo kange omwoga gwange kulunda ndi mulunzi bw'oba ombuuza nti omwoga gwoki ngamba nti ndi mulunzi abalala bavubi abalala baweesi Omunyankole kye bayita omwoga your activity kati twagendako district gye bayita Kasanda abavubuka baayo ne batutegeeza emyoga 13 aba boda mwoga ababazi abakola ebyenviira ba saloon taxi operators restaurant 13 kati Honorable Kasula badena ebibiina by'okutereka n'okwewola naye ebibiina ebyo bibadde bya katogo ow'enviiri ali mu kibiina ow'ebyokubajja ali mu kibiina ekyo omuweesi ali mu kibiina ekyo kati njagala ebibiina by'okutereka n'okwewola ebyetongodde ab'enviiri babeere n'ekibiina kyabwe bokka engeri emu ate kibe kya district yonna si kya
ab'enviiri bonna mu district Masaka basooke bafune ettabi lyabwe oba ku muluka obawa oluvannyuma babeere n'ekibiina ekyawamu ekyoku ntiko kya district. Gavumenti ebongere mu ssente naye nabo bakungaanyezaawo ab'okubajja kyekimu n'abalala bonna. Kati ensawo egenda kuba ey'okubiri, ensawo ezo ez'ekika ekyo. Kati ensawo esembayo gye tugenda kwongerako y'abakulembeze, kubanga bano abakulembeze babadde babonaabona, babadde tebaganyulwa mu bintu bya Operation Wealth Creation, tebaganyulwa mu bya microfinance, kubanga buli lwagenda bagamba nti bw'oli mukulembeze. Nabo njagala tubafunde ensawo eyaabwe nabo batereke ate beewole. N'olwekyo ensawo ezo zigenda kudda mu kiri ekibuuzi kigamba nti okay, matidde naye ntandika ntya okuyingira mu kaweefube ono ow'okuva mu kutunuulira ebyokugagawala naawe ne weenyigira mu kugagawala. Bwe tubeera mu mupiira obeerawo abazanyi n'abatunuulizi, naye tetwagala abatunuulizi bwe tutuuka ku kigambo kya byenfuna, twagala buli omu yeenyigiremu. Kazi ensonga zange ezindeese kankomaawo. Ebyamataka sibyogedde kweri mu bakulembeze. Ebyamataka okugobya mu bibanja, ab'amataka bakozesa obutamanya bw'abantu baffe, ate ndowooza n'abakulembeze ba RDCs nabo banafu, kubanga ekiragiro twakisiba bulungi. Ow'ekibanja ali ku kibanja mu mateeka takkirizibwa kugobebwa mu ngeri yonna, okuggyako bw'aba tasasudde buli obusuulu obutonotono bwe twateekawo. Kati abantu abali ku bibanja mu mateeka bali bantu bana. Asooka yoyo yasenzebwawo nannyini ttaka oba omusigire we. Omuntu oyo ali ku kibanja mu ngeri y'amateeka. Owookubiri, bwe twakolesa amateeka wa 95 twakitegeera nti Uganda yali eyise mu biseera by'akavuyo, biseera awatali butebenkevu. N'olwekyo twakimanya nti abantu bayinza kuba bayingira mu mataka ne beesenza nga tebategedde nti ettaka eryo lyaliko nannyini lyo. Ne tugamba nti omuntu eyayingira mu ttaka mu kibanja omwaka 83 oba 83 tegunatuuka, omuntu oyo tumubala nti naye ali ku ttaka eryo mu mateeka, gwe tuyita bona fide occupant. Owookusatu y'oli eyagula eyasikira omu ku abo ababiri. Bw'oba wasikira oli yasenzebwawo nannyini ttaka oba wasikirwawo n'owookubiri, obeera mu kibanja ekyo mu mateeka. Owookuna y'oli eyagula okuva ku baana abasatu. N'olwekyo bw'obeera mu biti ebyo ebina tewali asobola kukugoba mu kibanja kyo. Ate bino bye bagamba nti mwegule, bwe mba temweguze ngenda kubatunda. Ebyo byonna temuli magezi, temuli kiragiro. Kubanga n'omulala bw'agula, oli aguze empewo. Nze wendi ku kibanja kyange, bw'oba oguze ekipapula naye nze ndi ku kibanja.
tosobola kunzijawo tibinkwatako oba ndi wansi wa nanyintaka omukadde oba omupya byonna kyekimu teolo asobola kungoba mu kibanja kyange oba kuntemako oba kunkakako obusuulu obutali mu biragiro n'olwekyo bino bye bakola babakanga bukanzi temuli biragiro byonna naye tugenda kwekena bagambe nagamba b'emityana bakole bibanja owners association ekibiina ky'ababibanja tukolegane nabo tubalwaneko nga tulwana entalo nga batwalwana entalo z'omu nsiko bwetwali mu nsiko when we were in the bush we were getting when we were in the bush we were working with both the landlords and the tenants bwetwali mu nsiko twali tukolagana n'abantu ab'engeri zombi bannannyini mataka n'abasenze ab'ebibanja. Namwandu Mulyanti was a landlord in Kufu. Namwandu Mulyanti yali nannyini ttaka eri Kufu. And then the majority of the people were tenants. Ate abasigadde abasinga obungi nga beebo ab'ebibanja. And they were all our supporters. Naye bonna baali bawagizi baffe. And we wanted them to have a win-win solution. Era twayagala bafune obwenkanya buli omu nga tewabaawo afiirwa tewabaawo anyigiriza munne. That's why when we came, actually Amin had abolished Mairo. We twatuukira ano Amin yali aggyewo ebya Mairo. Ettaka ery'obwannannyini erya Mairo Amin yali yalijjawo. Yakozesa ekiragiro kya decree ekya 1975 was abolishing Mairo land. Yakozesa etteeka erirye erya 1975 nerijjawo obwannannyini bw'ettaka ettaka lino erya Mairo. But we thought that was also not democratic because he did it without discussion. Ffe twalowooza nti ekyo nakyo tekyali kya bwenkanya kubanga yakikola nga tewaliiwo kukubaganya birowoozo ku nsonga eyo. So that's why we said let the Mairo come back, but nobody should evict the tenant. And the rent should be with the city. Naye n'olwensonga netugamba nti katukomyewo Mairo ezo oba obwannannyini bw'ettaka obw'ekika ekyo ekya Mairo. Naye nga bw'abanga omusenze ali ku ttaka eryo oba ow'ekibanja ng'asasulayo obusuulu obulina obupime obulina ekikomo. And no eviction. Ate nga tewali kumugoba ku ttaka ku kibanja kye wadde ali ku ttaka. Of course many of the landlords had run away. Kituufu nti bannannyini mataka abasinga baali badduka basaasaana abamu nga bawaŋŋanguka. And when we were fighting with mainly the tenants. They were the ones supporting us. Naye bwe twali mu lutalo ng'abasinga obungi bye twali nabo twali tulwanira awamu nabo baali abo ab'ebibanja abasenze. Therefore, it's very wrong for anybody calling himself a landlord to come and chase our people who helped him to come back. N'olwekyo kibi nnyo era kyamutawaana nnyo okulaba nti omuntu eyeeyita nannyini ttaka akomawo najja agoba abasenze ate abaamuyamba kubanga baali mu lutalo olw'okununula eggwanga lino abaamuyamba ye okudda kubanga bangi ku bannannyini mataka baali bawaŋŋanguka.
So therefore, I will definitely defend the tenants. Like the best thing should be, don't insist so much. You let the law run the way it is, the way we made it. Was it 1995, the Land Act? 95. Let it be like that. Be patient, because people are talking of the land fund to compensate the landlords, and then we give titles to the Bibanja people. Nolwekyo pulezidenti agamba nti nga tukozesa etteeka erya pulezidenti lya 98, constitution yali eya 95, kakati etteeka yali 98. Kati okubanga tuteekawo waakiri okusasulira okusasula. That's our target, but we are not yet putting there enough money. Naye ekyo kyekigendererwa kyaffe ekyandibadde ekyensibo kyetulowooleza ddala, naye lwakuba nti tetunafuna sente zimala, kubanga twandibadde tusasula ab'amataka ab'ebibanja ne batereera, oba ne tusasula sayidi ab'amataka ne babanga tuwaliwo olutalo. We put money, but it's not as much as we would like it to be. Tuliko sente ze tuteekayo naye ntono. Because we are still doing other things, the roads and so on. Kubanga wakyaliwo ebizibu ebirala ebimumanyi mwenna ebinene, ebyenguudo, masanyalaze n'ebintu ebirala ebinene bingi. So these landlords should be patient. Let the status quo remain so that we don't bring disturbance until we get money, and we pay them more so that the tenants get the ownership, and then the landlords get money to do other things. Nolwekyo bannannyini mataka babeere bagumiikiriza, tulabe nga tunoonya ssente ezinaakola ku nsonga eno, tubasasule bannannyini mataka bo bano ab'ebibanja batereere, bo bali bannannyini mataka ate bafunemu ssente mu ttaka lyabwe bakole ebirala. Meanwhile, of course, we work on the road. The road is benefit everybody. Naye kati nga gumiikirize bwe tukola ku nguudo, kubanga enguudo ate zikola ku b'ebika byonna, abantu bonna zibaganyula. Bwe tukola enguudo ziganyula buli muntu. But we are not going to tolerate the suffering of the landlord, of the tenants, because they are our historical allies. Naye nga tetujja kugumiikiriza kulaba nga abantu baffe ab'ebibanja basenze babonaabona, kubanga beebo abaali ku sayidi yaffe baleeta enkyukakyuka eno, ate n'abannannyini mataka mwe beeyagalira. Now, but also we need to be careful, because some of the tenants also tell lies. Wabula ekizibu titulina era na kino titujja kikolera mu kupapa, tulina okubeera nga twegendereza, kubanga ne bannannyini bano ab'ebibanja nabo bangi balimbalimba ne boogera ebitali bituufu. Somebody claims he's among the 4 categories of legal occupants when in fact he's not. Omuntu avaayo neyewozaako ng'aga nti ali mu bali ab'ebibanja abatuufu abakkirizibwa mu mateeka, eb'ebiti biri 4 byasoose okwogerako mu Luganda, so ng'ate si bwe kiri. And if you are not, don't tell lies. Tell the fact that I'm not among the 4 categories, but I am also in need of land. Then we can see how to help you without confusing us. Bw'oba toli mu bali nga tuli mu butuufu bwa kubeera wa kibanja ku ttaka ly'omuntu, waakiri yogera amazima, gavumenti erabe bwekuyamba, naye tiweesenza ate nakulimba, kuteekawo bulimba ku ttaka ly'omuntu. Thank you. Let's have 6 questions and then I answer them. Tufune ebibuuzo 6, Pulezidenti asobole okubiddamu. Thank you so much, Your Excellency. Can we have Budo and Centenary radio stations first, because they are based here? And then we'll have one more question.
Please step forward, introduce yourself and the radio you work for. Neyanza nnyo President tukwaniriza mu Masaka nze Sebufu Matiya nkola ne radio Buddu. Tukwebaza olw'enteekateeka z'otadde mu ggwanga ddala mu kitundu kino Operation Recreation, ssente z'abavubuka n'ez'abakyala okutwaliza wamu ne ssente z'ogambye okwongeramu, naye okusomooza okuli eno naddala mu Gweta Masaka okutwaliza wamu nti abavubuka ssente bazikozesezza okulima, abakyala neza Operation Recreation, naye amakolero agongera value ku bintu bye bakola oba bye balima kikyali kisomoozo ky'amaanyi nnyo mu kitundu kino era enteekateekayo eri etya ku nsonga eyo. Neyanza. Neyanza Oweekitiibwa President, nze Eric Mbabali nkola ne radio Kaalo erya Ntonde. Oyogedde ku ttaka ebika byonna, naye ettaka erya gavumenti totubuulidde ngeri ate bba abaliko abali mu kusengulwa ensangi zino bo gye basobola kwekubira nduulu. Erya Ntonde ku kyalo kye bayita Makuukuulu kiri mu ggombolola y'e Kaaliiro kuliko ettaka yiika zisoba mu 200. Bano bagamba basenzebwako omuntu alekerwa ettaka eryo lyali lya Ministry ya Agriculture. Omukulu ono ayitibwa Kabende George yabasenzaako, naye obudde buno baweereddwa ekiwandiiko nga babawadde omwezi gumu bave ku ttaka eryo era nga babagamba n'ebiriko byonna obutabijjaako. Kuno kwabaddeko essomero lya Good Hope Primary School nga ne district yali eragidde lizimbibwe, lyaggaddwa ttaamu eno abaana tebasobodde kusomerayo. Kyensaba okubuuza nti bba bali ku ttaka erya gavumenti eritali lya muntu kinnoomu bo bookubirawa enduulu. Oweekitiibwa President, bw'otuuse wano oge nti ffe tubeera wano nga tunoonya amawulire tetukola. Oweekitiibwa President, nsaba okuloopera nti abakungu be wateekamu Operation Recreation, ffe ab'amawulire tuteekayo ebiwandiiko byaffe, naye tewali yali aganyuddwa mu nteekateeka ey'Operation Recreation nga bw'ogambye ku bakulembeze. Bw'oyogedde ku bakulembeze nti bwe bagenda okusaba babagamba nti gwe oli mukulembeze. Naffe bamanyi nti ffe ab'amawulire tuli b'amaanyi, naye nga ffe tuli balimi era tuli balunzi, naffe tusobola okulunda ebintu ebyo era n'okubirima ebiri mu Operation Recreation. Neyanziza. Neyanza nnyo neyanze gwe Oweekitiibwa President era tukwaniriza okubeerako wano naffe. Nze Nabukalu Matilda nkola ne Sentinel Radio e Masaka. Oweekitiibwa President, otaddewo ebintu bingi okuyamba abantu okuva mu bwavu, naye waliwo abantu abalima ne weesanga nga balimye kasooli ne bateekamu essente nnyingi ne bagula ebintu ebyeyambisibwa mu kufuuyira kyokka ne basanga nga nabyo ebintu bifu ate nga babitaddemu ssente. Ensonga eyo ogenda gikolera magezi kikubanga eddagala dingi liri katale naye ffu. Ensonga ey'okubiri era ku by'obwavu ebyo y'ensonga y'emiwendo gy'ebintu. Abantu ne balima kasooli ne bamala okumukungula ate kiro nejja ng'egula siringi 4. Mukama waffe ensonga eyo ogenda gikolako otya okulaba ng'abayambi ng'abalimi tebanyigirizibwa mu mbeera zombi ezo ssebo. Neyanze nnyo neyanze. Nze tubadde tusaboddemu ebyo then tukuteereko n'ab'ebweru abadde bagala okubuulira ensonga zaabwe muzeeyi. Okay, now abantu okulima n'okulunda naye ebintu ne bitafuna amakolero agabyongeramu omutindo. Ekyo kigenda kukoma. Ekyo kiri kyenjogeddeko ery'ensawo eri ey'okuyamba abavubuka n'abakyala n'abalala okulongoosa ebintu egenda kukola ku ekyo. Abantu bwe balimye ebibala
tugenda okulaba nti tufuna amakolero agajjamu omubisi agajjamu ebyomugaso mu bibala. Bwe mba mulimye muhogo tugenda okulaba nti muhogo tumugjamu obuwunga, tumugjamu starch, tumugjamu ebyomugaso. Buli kintu kyona ekikolerwa tugenda okulaba nti kiyongeramu omugaso mu ngeri yakyo. So ekizibu ekyo kigenda kukoma. Ekyokubiri okuyingira ettaka lya gavumenti. Okuyingira ettaka lya gavumenti ekyo nsobi y'amaanyi. Abayingira mu ttaka lya gavumenti yeetaaga amataka okugakozesa ku lwa bonna. N'olwekyo omuntu eyayingira mu ttaka lya gavumenti mubbi ate wa mululu yerowoozaako, kubanga ettaka lya gavumenti lirina okukozesebwa ku lw'abantu bonna, si ku lw'omuntu omu. N'olwekyo abo siraba ettaka lya gavumenti oba eryetaaga vaawo ogende. Kubanga tetusobola okugamba nti ettaka lya gavumenti ate tulifuule lya muntu. Ettaka lya gavumenti litegeeza nti ettaka ly'abaana Uganda bonna. Obukadde bwa Uganda 41 buli omu alinamu omugabo mu ttaka lya gavumenti. Kati Museveni omuntu kinoomu ali wamba atya? Obwenkanya obuli mu ekyo buli luddawa? Oba ettaka lya gavumenti likolereko ebiyamba abantu bonna. Sinze Museveni okulyefuga. Ab'amawulire nabo okubeera abakozi ne balema okukongola, babeera awo nti omulimu gwabwe gwa kwogera eri emirimu gy'abalala. Boogera ku gy'abalala. Omulimu gw'omuntu kwogera eri abalala bye bakoze. Ekyo si kyamagezi. Nkitwala nga n'olwekyo nsanyusa okuwulira nti nammwe mwagala kwenyigira mu kukola, kubanga oyogera otya ku mirimu gy'abantu bw'oba tomanyi obuzibu obuli mu kukola emirimu. Abanyankole balina olugero lugamba nti mwikarire n'otamukweitse ati mwikarire tugende. Abanyankole bwe boogera abantu bwe bamegana, oli ali bbali atandi mu kumegana agamba nti mukube ekigoma ngu tugende. Ate mukute yagamba the same mwekiri bwekiri so kuwatira ddala onywizi kati bano atamukute bano oyogera ete ku mirimu bw'oba gwe tokolangako kintu kyonna. Nze bwe njogera ku lutalo mbamanyi kyenjogera kubanga narwana. Saawulira, saabuulirwa, saasoma mu kitabo nekwatiramu ku mmundu. N'olwekyo kirungi okuwulira nti abanamawulire nabo kati balina ate okukola ku lumu akasente. Bino byama byokwogera obwogezi simanyi bwemuyimiridde, naye bwe ndaba empala abamu tezibakwata bulungi. Ekirabika wayinza kubayo enjala mu byamawulire ate ensonga balimba kubanga enjala bwemukwata atandika okulimbalimba nti n'olwekyo it's really good to have writers, abawandiisi, n'omuwandiisi, even the one who is just writing literature,
kiba kirungi abalinako experience byakola. So I'm very happy. I don't know why Operation Wealth Creation baba sosola ngenda kubagamba nti temudda mu kusosola tugenda kitereza batamukote bange leka nabo bamegane bategeere okukawa okwokumegana. Amadagara aga fake inputs sempija damu ekyo sebo president ekigambo kya Madagala kitufuukidde ekizibu era tuli mu kukola omulimu gw'amaanyi okugamalawo. Tukoze ebintu bibiri. Ekisooka tuzeemu okuwandiika abatonotono okusinziira ku bbaluwa sebo gye watuwandiikira directive. Tuzeemu okuwandiika abatonotono abanakkirizibwa okuleeta amadagala okuva ebweru. Ago gakyava ebweru era bagenda kulaga bw'atuusa wano eddagala baani abali mutundira mu bitundu bino ebyo Uganda outlets wonna mu Uganda oteeka okulaga nga tuteeka ne mawulire nti gundi oleese eddagala katugambe Nobruk ne bano abakusaasaanyiza eno Masaka wa obalaga malagala gonna. Ekyokubiri ssebo tutaddewo ekitongole twayawudde ekitongole ekibadde wansi wa crop protection ne tuteekawo inspectorate and certification era nga tugenderera byonna okubikola naddala kino ekitongole kibeere ku mutindo kibeere n'okunoonyereza n'okukebera. Wabaddewo omuze mukama wange nti abantu baleeta sample ajja nga azze mu bakugu mu ministry ne batwala mu laabu ne basanga ng'ebintu byagenda okuleeta birungi ne bamukkiriza naye consignment ziri ennene n'aleeta birala. Kaka tugenda ku ekitongole ssebo ekikuya commissioner mulala kati wa inspection ne certification era na wano kyakuttewo wano tani 12 eza fake mu mwezi guno era kati tulina obuzibu tugenza okulanga tufunye obuzibu bunene tuwezeza mu mwezi gumu tani 85 tutulina bwe tuzookera n'environment tugenda kugyonoona okwokya obwokya ebintu bantu bye batabula. So katuddemu kyetukoze tuwandiika abantu batono kusinziira ku kuwabulwa president gwe yatuwa ate balage ne gye batundira abantu abatundira ebintu obeera mbalala nga tugaa nti embalala gundi ne gundi edduuka yaffe tusobola okunoonyereza okumanya nti obanga ow'embalala tumukute n'eddagala kyamu tumanya agent oba import yalireeta. Kyekimu n'amalagala agana bagakoleddwa muno mu Uganda era nago bajja kukola enkola kumpi ey'omwe efaanagana. Sebo twalaganyiza bannayuganda nti okutuuka mu October tetwagala kugenda mu independence ng'eggwanga likyalimu ebintu ebijingirire. Tugenda tufunye okwongera ku bidduka ebigenda n'abasirikale abagenda okukola omulimu ogw'okubeera buli lunaku ku luguudo okulaba nga tutuuka mu bifo byonna bali baagenti bye batulaze nti bitundirwamu eddagala lyabwe. Kale no emuwendo prices being down so emiwendo ebifuga emiwendo bingi bwe kiba kasooli mukama wange kyekino kyobadde oyogerako ekyokwongerako omutindo. Abantu babadde balima ebintu
naye nga tukoma ku kintu kimu ku birya. Muwogo era nabo bajja kubuulira ssebo muwogo ebbeeyi esse kubanga twabakunga kati go ne tubanga obuwunga bwe tufuna bwa mutindo oba n'okwongerako omutindo omulala ogwa sitaaki ne kasooli bw'atyo. Awatali kwongerako ekyo kimu ku byo ekyokwongera ku omukulu kyayogedde nti kigenda n'emiyoga gigenda kutuyambako okulaba nga abantu bongerako ku mutindo gw'ebintu. Kireetera ebintu okubeera nga ababitwala be bamu batono tebasobola kubimalawo. Naye senga tugenda kwongerako omutindo kyekuba kikola. Ekyokubiri n'obutale bw'ebintu byaffe. Bannayuganda balina okumanya nti ebintu byaffe ne bwe biri wano nga tetunaba kubyongerako mutindo. Ebintu bya Uganda babyagala nnyo. Era so President ojja kukkiriza nkwebaze kubanga ofunye emikwano ne gikkiriza okutugulirawo obutale. Buli yonna gy'olaze wagenda mu Emirates buli kaseera tubadde tuwuliziganya bulungi nnyo. Baagala ebintu byaffe naye nga byetaaga okutuuka ku mutindo. Kati kasooli waffe ne bwe yandibadde nga tetunafuna byuma bimulongoosa kumugyamu butto kumugyamu kawunga kalungi kumukolamu feeds okukolamu emmere y'ebisolo. Naawe wennyini abamwagala yandibadde bangi nnyo naye mukyafu nnyo mubi nnyo sina na kinyinza kukyogerera. Kati tuli ku mulamwa nti tujja kukwata amakubo gonna asatu ag'okwongerako omutindo nga tuguviira ddala mu nnimiro awaka. Bino ebyokukuŋŋaanya kasooli n'omutekaali n'asula n'embuzi n'omwanika mu ttaka mukoka enkuba bw'ejje n'emuyitamu. Ebyo ebintu tebabyagala babyogeredde nnyo era ne President wano bajja abazungu ne bamugamba nti aflatoxins zituleetera kansa. Kakati ekintu kyonna kikwata obubi kikyatuleetedde nakyo obuzibu. Era tugenda bannaffe twagala bannayuganda bawagire n'abakulembeze bonna bwe tukwata ku kigambo kya quality eky'omutindo baleme kuleeta bigambo binafuya abantu oba bikyamya abantu. Tulina okugenda ku mutindo oba twagala oba tetwagala kuba tetujja kubyeriira. So ebyokugamba nti akasooli bamulima tewoli ayagala kugula kasooli waffe. Era abamugula be bano baliraanwa abatafaayo nnyo mubamanyi sijja kuboogera abatandifuddeyo nnyo kulya bikyafu. Naye abalala abatuwa ssente nnyingi tibaagala kumutunula nako. Ago ge mazima njagadde mukitegeere bulungi. So omukulu ekkubo lyakutte ery'okwongera omutindo ku bintu byaffe eryo kkubo ligenda kwongera ebbeeyi y'ebintu kubanga kasabifuna we biraga. Naye ng'ekyo tukikutte ekkubo eddala kwe kuba nti ebintu biviira ddala ew'omulimi nga biyonjo nnyo nga bya mutindo gwa waggulu. Era enkola n'amateeka tulina okugakkiriza gabeewo tugateekewo kubanga baga nti akutwala ekiro musima bukedde. Bwe tutaakola ekyo abalimi baffe tebagenda kuva mu bwavu buno. Gwewaba omukulu abuuza lwaki abantu balemedde mu 68 nga tebavaayo. Kati bwe tutakkiriza abalimi kubaleeta ku mwanjo beenyigire mu kintu nga bakitegedde nti twetaaga okukyusa enkola ey'obujjajja tudde ku nkola ey'omulembe guno ensi gweyagala. Mukama wange President watutte ekyayina ebintu omudaala gwaffe gwadde abakyayina bayagadde nnyo ebintu byaffe byonna. Ndowooza n'aba TV abakuno mwabadde mulengera kye tuliko. Naye batusaba omutindo batusaba ne kimuyita traceability. Baagala okumanya nti ebintu bino oleese chia seed naye ani yamulima. Oleese mmwanyi ani baazirima. Buli kintu kyonna baba
kino tetunnakimalako na weeks ziwera